ku nkomerero y'omwezi oguwedde ab'ekitongole ky'ebyenjigiriza baafumye alipoota eraga nti abasomesa 80% abafuluma ensangi zino batalina buyigirize bumala era nga tebasobola kusoma luzungu oba okutegeera obulungi okubala. Ab'ekibiina ekigatta abasomesa ki Uganda National Teachers Union UNATU banafuiza alipoota eno yakolebwa ekitongole ki National Assessment Progress in Education wansi w'enteekateeka yakolebwa aba UNEB ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga. UNEB teyinza kufuna abasomesa be yasomesa mu P7 ne bayita ne basomesa mu Senior 4 ne bayita kati neja neetandika kulimba eggwanga. Mugende mubuuze omukulu wa UNEB waabo yabajja wa bwe baba bayita mu P7 bwe baba bayita mu Senior 4 bo baba bajja wa ne bagamba nti tebamanyi kubala. Report UNEB gye yafulumya si nkyamu, ntuufu nnyo kubanga World Bank yatuteekamu ssente okugenda eyo mu masomero gonna eggwanga lyonna ne twetooloola nga tunoonyereza. UNATU baakanene ebyazuulibwa nti abasomesa abasinga ennaku zino bakola gwaggwabu gw'ebibuuzo mu matendekero g'abasomesa. Batwara bagude? Batwara abalina grade 2 and 1. Ate si be bakusomesa lwaki osobola kwogera? Abayise bulungi ku siniya ey'omukaaga bagenda mu university. Bali abagudde oba abatayise bulungi be bagenda kusoma ki? Obusomesa. Abayina tubagamba nti enkya ku lunaku lw'abasomesa wonna mu nsi tebagenda kusomesa yadde nga Ministule y'ebyenjigiriza yalagidde basomese. Twogeddeko ne minisita akulira ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo n'akakasa ensonga eno. Abasomesa bonna mu ggwanga tebajja kusomesa. N'olwekyo tukubiriza abazadde abayina abaana mu masomero gonna aga gavumenti n'aga nannyini okusomesa tekujja kubaawo. It's a day we recognize, but tomorrow is not a public holiday, and I expect the teachers to go to their stations and they teach. It's not a public holiday. If the teacher calendar is to be changed, the guidelines are very clear. Permission has got to be given by the permanent secretary, and in writing. Abasomesa batandika okukuza olunaku lwabwe olubeerawo nga 5 October mu 1994. Soel Mugabi, NTV, akaongezi.